Egwanga erya Rwanda gegamu ku mawanga agageetoolodde lye geemulugunyako era nga Democratic Republic of Congo erimu ku ggwanga eritagenda kwerabira mukulu Paul Kagame olw'ebyo ebigambibwa nti yafujjirira akabinja aka M23 akajojobya eggwanga lye. Era nga Democratic Republic of Congo kigambibwa okubeera nti amakanda g'obubinja obufandingibwa omukulu ono Paul Kagame gye butadde era nga gye buva ne bwetooloola amawanga agali okumpi. Olwaleero eggwanga lya Uganda terinaba kubeera nga livaayo kwemulugunya ku mbeera yonna eriteekeddwako omukulu Paul Kagame kubanga balina enkolagana ennungi ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nandiki ng'omu ku bubinja obwo obuli mawanga ago wandibanga bulinamu omukono gw'abantu abo bombiri hakuba nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa afuba okulaba nti abyeggyamu Burundi n'eggwanga lya Rwanda balina boda. Wiki bbiri emabega waliwo akabinja akamanyikiddwa nga Red Tabara akagambibwa okubeera nti kakola obulumbaganyi nga 2012 mwaka 2023 era nga obulumbaganyi buno bwafiiramu abantu abawerera ddala 2 nga mwalimu abakyala n'abaana abato. Omukulu atwala eggwanga lya Burundi amanyikiddwa nga Evariste Ndayishimiye agamba nti Rwanda ye yali emabega w'obulumbaganyi buno era nga gavumenti ya Rwanda ekulemberwa omukulu Paul Kagame erina okubeera nga yevunaanibwa era yeyina okunnyonnyola ku butemu obwo obwakolebwa. Buno nno bwaliwo kumpi ne bboda ya Burundi n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo era nga obulumbaganyi buno obwakabinja kano aka Red Tabara akaina amakanda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu bitundu bya South Kivu. Akabinja kano kagambibwa okubeera nti kalimu abantu abali wakati w'ebitaano n'olunaana naye nga kafujjirirwa eggwanga erya Rwanda. Oluvannyuma lw'ebintu bino okubeera nti byaguddewo Paul Kagame nga talaga nti nno awo aina ebigambo byonna ebya admitting anti yali emabega w'akabinja ako, omukulu Ndayishimiye avuddeyo n'alangirira mu butongole n'agamba nti tubadde tukwatagana bulungi era nga tukolagana era nga tulina boda awamu n'eggwanga erya Rwanda. Oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwatukoleddwako mwafiiridde abantu baffe abawererako ddala 20 beddu. Tetulina ngeri gye tugenda kubeera nga tweyongera okukolagana n'eggwanga lya Rwanda kubanga Rwanda ekuuma abamenyi b'amateeka, Rwanda etraininga abayeekera, Rwanda etraininga abatujju abakola obulumbaganyi ku mawanga agabeetoolodde. Era nga bano abantu boda emanyikiddwa nga Kinyaru Hot egaddwawo mu butongole era nga Burundi egamba nti ffe ne Rwanda kirabika tetugenda kubeera nga tuddamu okukwatagana oluvannyuma lw'obutujju obwatukolebwako gye buvuddeko. Tetulina ngeri gye tugenda kweyongerayo n'abantu bano nga tulima n'abaakambugu. Njagala ojjukire M23 ke kalala ku bubinja akagambibwa okubeera nti kafujjirira Rwanda era omukulu atwala eggwanga erya Democratic Republic of Congo amanyikiddwa nga Tshisekedi gwe baakaddamu okureelectinga mu ntebe abadde nga ajjayo emulugunya era ekitongole ekya United Nations kyatuuka n'okuggyawo UN Military Aid ku ggwanga lya Rwanda olw'akabinja kaka M23. Obadde kokyamanyi naye waliwo n'akalala akamanyikiddwa nga Red Tabara Group. Aka M23 kali mu North Kivu kana ka Red Tabara kali mu bitundu ebyamambuka oba ebyobuvanjuba obwa Kivu. Kyabulabe nnyo okubeera nti eggwanga erimu lijojobya amawanga agalyetoolodde newunyonyo lwaki obuyeekera na guno gwakakulukalwa Afrika bukyakolebwa
ne unyanyoro achi amawanga nga Rwanda oboli yao ne gwange lya Uganda gakyakolwa ako obulumbaganyi ne bagamba nti obubinja buno omu bufujjirirwanga ne government yako ne bwinamu omukono nkibaddiramu obubinja buno omu bufujjirirwa nga ne government yako ne bwinamu obukono kyemuva mulabanga olwaleero ADF etufukidde ADF mu Uganda ojiwulira mu Democratic Republic of Congo ntiye bakolako obulumbaganyi butono kubanga M23 ke kabinja akamanyi akajuju byeggwanga erya Congo naye ate ffe Uganda ADF inamakanda mu Congo ffe ejuju bya awo ne weewuunya ebintu bino bikwataganira wa tuva kuno ne tubalumbagana ne tukolayo obulabe gye bali ate nabo ne baleeta ka revenge wano therefore bibyo nebiriwo boda eya Rwanda ne gwange lya Burundi omukulu Ndayishimiye agamye nti tujja kugumira bintu bino bitambula era bobanga obadde omukwabo abadde ba tradingira mawanga agogombiriri obanga oli omukwabo abadde balina plan okuyita ku boda eyo njagala okugamba nti for now boda egaddwa era tewali muntu agiyitako kuba nkimanyi bulungi nnyo nti baganda baffe bangi mutambulirira mukolera emirimu gyammwe mawanga agogombiriri Rwanda ne Burundi era bobanga obadde ova Rwanda kudda Burundi oba obadde ova Burundi kudda Rwanda njagala okugamba nti oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwafiiramu abantu abiri wiiki bbiri emabega Ndayishimiye agambye etagenda bigumira era boda eno egaddwa mu butongole until further notice amaze okubeera nga baddamu ne batuula ne bakkaanya agamba ntagenda kugumira buyeekera bumukolebwako mulirwanaawe ate nga mulirwanaawe buli bulumbaganyi bwonna obumukolebwako yafuba kubwegaana ng'era bwakola mu Congo agamba nti bino byokka bikome mu Congo bireme kuyingira ggwanga lye erya Burundi ye tali ready kubeera ng'ayamba oba nga alwanagana n'abayeekera all the time tali ready kubeera nga afiirwa abantu be mu ngeri etategeerekeka bibyo nno baganda bange ninga temwerabira nti obubinja bungi nnyo na guno gwaka obukyamerukawo obwabayeekera naye nga majority obubinja obuli kati right now mu East Africa Rwanda eno gye batunuulira era gye basongamu olunywe olw'okubeera emabega waabwo tetumanyi lwaki naye nga Rwanda ligwanga libatunuulira right now okubeera nti eri emabega w'obuyeekera buno oba obubinja buno obwabayeekera obukolebwa ne Uganda yali etunuuliddwa gye buvuddeko eggwanga lya Amerika lyali ligitaddeko emmunye nga ligamba nti Uganda nayo yandibeeranga eri mabega w'obuyeekera obumu obukolebwa era nga bagamba Myori Kabutati bwabula yandibanga alina obubinja bwafujjirira naye tannaba kukivaamu bakyakola deep investigation okulaba nti ddala kituufu oba nedda nga bagamba y'omu ku babakinga up Paul Kagame mu kufujjirira obubinja bw'abayeekera ku lukalu luno ora Africa. Tujja kweyongera okubitegeera but pa now gwabada planning ogenda okuva Rwanda okudde Burundi oba okuva Burundi okudde Rwanda border PPP igwaddwaho era yakuba communicating omulundi omulala ninga byo bikyatambula bityo obere bulungi tambude ne Shay Ashraf omulombi weddwa ononye ko ku namba ye weryawo gwaina majini ebitega empewo ebyekika bikubonyabonya mukubireko embeere ejja kubeera nga akulombereddwa efuuke malidaadi mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.